Ebizimbe ebigenda okumenyebwa mu disitulikiti ya Lwengo oluvannyuma lw'okuba nti byazimbibwa mu ngeri etali ku pulaani bisangibwa mu ttawuni okuli Kyazanga, Mbirizi ne Kinoni. Ennyumba yo kasiteba ng'eyingira ekebera mu lugulo bwetu ng'olina pulaani w'ogimenyera oba weegwira katuzisabe zigwe nnyo. Okugizaawo erina kuba nga kalina. Okumenyebwa kwabyo kulangiriddwa ssentebe w'essaza ey'okutaano George Mutabaazi mu lukiiko lwa disitulikiti olutuuziddwa okuyitisa embalirira y'omwaka eya 2015-2016. Mutabaazi ategeeza nga bw'atagenda kukkiriza ye bw'ayise obuyumba obwazimbibwa ku makubo wakati mu kaweefube gw'alimu ow'okupereza gavumenti okusomosa kitundu kyabwe kitowe ku ddaala lya Munisipaali era nga kikafuuwa okugenda mu maaso n'okulembera abantu abatayaniriza nkulaakulana. Kubanga tuli mu kulwana kulaba nti ene ttawuni n'eye Kyazanga zifuna Munisipaali ate olwo Kinoni ne Katovu zibeere ttawuni councils. Ekitundu bwe kikulaakulana. Omubaka wa pulezidenti ya Lwengo Christopher Kalemba yennyamidde olw'ebikolwa ebyettemu ebikyasa mu kitundu ekyo ng'abitadde ku butabanguko mu maka obutaggwa ne ku nkaayana z'ettaka. Obutemu bwonna bwe tubuulirwa obuli mu ggwanga naddala mu Lwengo bukwatagana na butabanguko mu maka. Obutemu bwonna ebitundu 8-10 buva ku nkaayana z'abaaluganda. Asabye abakulembeze okwongera amaanyi mu kusomesa abantu okulaba nga bakomya ebikolwa nga bino. Asabye n'ekitongole ekiramuzi okuweereza omulamuzi kubanga n'ekimu kusomozebwa kwe balina ng'omulamuzi bw'akozesa ava mu disitulikiti y'e Kalungu ekiviirako abasibe okujjula mu makomera. Resident state attorney teyina grade 1 magistrate kati ekyo kyennyininnyini ne kireeta obuzibu nti emisango egisinga egy'amaanyi gitwalibwa Masaka n'okugenda okutwala wa state attorney okutwalayo fayiro okudda yonna nekitwala obudde bungi n'abajulizi abamu bakaluubirirwa okugenda. Embalirira ya disitulikiti y'e Lwengo okusinga etunuulidde okutumbula ebyenjigiriza okuzimba eddwaliro lya disitulikiti ery'omulembe wabula ng'ettaka kwe ligenda okuzimbibwa ate ekyaliko okusika omuguwa wakati wa kkanso ya Kyazanga n'abakulembeze ba disitulikiti. Abaana bafune standard. Abaana bamwe bagenda kuba basoma ng'abe London obuvunaanyizibwa baffe ng'abakulembeze bammwe wano okulaba nti ekintu ekyo kikola ki. Meeya w'e Kyazanga Rashid Kawawa bw'atuukiriddwa ategeeza nti ettaka we liri kyokka ba disitulikiti tebatuukirirangako. Ffe tuli bayetegefu nnyo ne atwanyiriza kyamaanyi ne Kawawa disitulikiti y'e Lwengo okujja tubakwasa ettaka eryo mu butongole. Haruna Mugerwa yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV n'amasuka.